Katikkiro wa Buganda, Charles Peter Mayiga, ategeeza nti omuwandiisi yenna alina okwefumitiza ku ebyo abagenda okuwandiika era akole n'okunoonyeza ku miramu emikulu okukakasa by'abawandiise era n'asiima omutaka Maweesano olw'obumalirivu bwe yakozesezza ng'awandiika ekitabo kino. Omuwandiisi alina okunoonyereza ku miramwa ate n'okukakasa by'awandiise, mwamuwulidde omutaka Maweesano ng'ayogera. Mukuuma Ddamula era akubiriza abantu bawandiike ebitabo okusobola okujja ekinyusi ky'ennono zaffe kiyambe ne mu kulambika ebyafaayo kosa n'obugunjufu bw'eggwanga. Akubiriza muwandiike, tuwandiike mu Luganda, tujjeyo bulungi ekinyusi ky'ennono zaffe, kituyambe n'okulambika obulungi ebyafaayo byaffe era tujjeyo bulungi obugunjufu bw'eggwanga lyaffe. Ayongeddeko nti ebika byonna bwe binaaba n'enteekateeka ennungi ate nga nnambulukufu, Obwakabaka bwetegefu okubakwatirako mu byonna bye bakola. Ebika binaabeera n'enteekateeka ennungi, njagala kubabuulira nti nze Katikkiro, gavumenti gye nkulira ejja kubawagira. Ate ye omukubiriza w'olukiiko lw'abataka b'obusolya Oweekitiibwa Namwama Augustine Nkizito Mutumba ategeeza nti kikulu nnyo okuwandiika kuba kiyamba okukuuma amakulu g'obuwangwa n'ennono. Okuwandiika kikulu nnyo kubanga kukuuma ensonga naddala ezisula mu mitwe gyaffe, anti obutaziwandiika bunaabuula amazima ge tuba tuterese mu mitwe. Minisita w'obuwangwa n'ennono Oweekitiibwa Kyewalabye Male agambye nti omuntu okuwandiika aba yeefumiitirizaako ebyo baba ayiseemu era n'agattako nti tosobola kuwandiika nga towaayo budde bwo kusoma. Olwekyo tosobola kuwandiika nga tosoma kubanga bitambulira kumu. Kubanga omuntu byawandiika aba abijje mu byayiseemu nini ebyo byasobodde okulaba na wano na wali. Mu ngeri emu omutaka Maweesano ategeeza nti ensonga enkulu emuwandiisi za akatabo kano yakuzaawula ennono n'obuwangwa bw'abaana bannambi era n'akubiriza abataka b'obusolya abalala balabire ku ye nabo basobole okuwandiika ku bika byabwe. Ensonga esooka kuzaawula nnono na buwangwa, bintu bimanyi ebiri muno teri atakimanyi. Naye ebintu ebisinga bigenze bisebengerera kubanga tetubifaako nnyo, tetumanyi kula lye tulina. Naye singa tunaatufuddeyo ne tunoonyereza ennono zaffe n'obuwangwa, tujja kwesanga ng'ebizibu bingi tusobodde okubituula ku nfeete. Asabye Obwakabaka bwa Buganda buddukire abataka bonna abeesobodde okukola okunoonyeza ku bintu eby'enjawulo. Bannange tewali busobozi, n'olwekyo obuvujjirizi obwo ndoza bulowoozebweko. Oluvannyuma Katikkiro asiimye n'atongoza akatabo kosa n'ekifaananyi ekitongole eky'omutaka Maweesano. Tegeezeddwa nti ekyemisana ekyammwe mwenna mutaka Maweesano alina ekifaananyi ndoza kye tuyinza okuyita ekitongole. Robert Wamala, Delta TV, Amasukulumu.